Watandika okubeera w'amaanyi nnyo ku internet abasinga ne bakuzannya muko kyebandiyise comedy naye muluzeno baziyita meme ebyo byo ennaku zino bifollowing kuba nalaba kuba n'amasimu bifollowing era ebyo tebiŋŋaana nnyo kubeera kwekyendiko kubanga tebimenya mateeka omulimu guno ogw'okusoma ebirango ku bafu wagutandika ddi oba kitone okwo kusooka si mulimu okwo okwo kuba nti nali nze olw'okuba nasomako kati nemba ngate ne bwino musobola kati bwe mbanga nsoma ebintu ebyo natandika mpola mpola nga kuli kafudde ne bampa okusoma oba kutegeeza ebya omuntu obulumbwe embeera gy'abaddemu obuzaali bwe biki nenfuna obumanyirivu okutuka kati nakagukolera emyaka obuweereza obwo nakabukolola kubukolera emyaka ng'ena Emyaka ng'ena. Gwe ng'omuntu omulabye ayagala manya oli myaka emeka? Myaka nkaaga munaana. Myaka nkaaga munaana mumpimpi mwofunidde erinnya mwofunidde ettutumu. Kino kitegeeza ki gy'oli? Nange nkyewuunya bwewuunya kubanga myaka nkaaga munaana emabega yonna ne ntutumukira mu myaka nkaaga munaana. Yaba kitegeeza nti nga tonnafa toweevuma ggwanga. Bantu bangi tulabye bazze batandise okukozesa ebifo bino ebifo bikuyita nakulabako ne mu nnyimba z'oluyimba lwa gravity ofunyeemu mu bino oba bakuwaayo buwi sinabakufunamu nnyo era bampaayo buwi naye kati bwe kiba nti kyetaaga kufunamu kino kyekiseera kubanga naawe atakiwogedde era oteekwa okukituya nti sikufunamu bufunyi naye okuweebwa okuyambibwa bizibu ki by'olina nga ggwe weewaawo kati wakola erinnya mu by'okuba nti nno osoma ebirango bizibu okusingira ddala kati wano we ntuuse ntambula oyagala ntambula ya ntambula ekyessimu kyo bakigonjoola ekyessimu kyakigonjoka n'ennyumba bwe mbanga ntunulatunula ajja kugonjooka naye ekizibu ntambula mulisigadde kuba ne tv gye nali sirina ngirina amasanyalaze go era ago ogafunanga ennyumba ewedde ki ekyo si kizibu naye ekizibu kati wano we ntuuse wano ntambula waliwo n'ensonga ze nnawulirako e Kampala naye nga zaali kayunga eyo nti kasita wafuna erinnya n'obeera wamaanyi nnyo ku intaneti omukyala yali yakunobako yakomawo well agamawulire tegaali matuufu olw'ensonga mpozi kiri nti yali kumpi nange okubanga oli eyamusigula bamukusigulakobusiguzi n'amugja wano n'amutwala wali akati bwalaba yomukyala bakusigulako batya omukazi okusigula naawe bayinza okusigulako wadde oli muto omukazi yesaawa yonna abo abakazi bali kyenjebo bakyuka esaawa yonna yes so ayagala kudda kubanga ndaba ate ofunye n'ekimyola ate kati watuuse ne bwana ayagala nze ate nyinza okudda emabega kututambulanga ng'odda mabega you go forward yes so kati mu byaddala ono omukyalawo oba mulina akabadike muzannya kubanga tulaba ng'omukyala omuvubuka emyaka gyo ginasobola okuba ng'otayiza omwana ono well sijja kugamba nti kabadde naye newe kuba kumutayiza nsobola omwana omukyala omuto mubumpi gwendabanga sire queen obala Mzee Jjemba obala ki siina kyembala sibala Mzee oyagala ki Jjemba yennyini omwagalako ki Jjemba womutunuulira Jjemba omwagalako ki gwetulemesa ate kuvaako wano bw'otandika obugambogambo obwo mbwomwagalako ki bwe bakwagalako ki tolina mukazi wuwo mbadde sinawasa Mzee weegayalirira nti Mzee Jjemba biki ebimusikiza because kati obudde buno celebrity nga we bamulaba yes anyway Mzee Jjemba simwagalako nti sente oba simwagalako bwa celebrity bwe just mwagala ye nga ye omwagala ye nga ye ye mukwano good that is good
ayagala nze ngo omuntu so si sente si celebrity no oba tokiridde nnyo wansi wa kuva ku myaka nkaga mu munana wakiri wansi bidde nga mwatana awo oyo atenze nzenesi oli anjagadde nga amanyiti nanga andabandi akugambye ayagala nze ngo omuntu era njagadde nga amanyiti emyaka giwanvuye ngoyagala kukola muke oyo namuka nugu kiki kati nno kivuye kugenda ku kirala ogena mwagala n'ebibye byonna byonna Mzee yono nye mwagala n'ebibye byonna byonna because omuntu wakutunuulira oyina tatu gwamulese ne masaji bali bakulese wali okozeko masaji bukyanga obaawo Mzee ati labwa ofuna omuwala omutongo oyo nga ayagala kibeere kibeera ya nsonga lwaki akikoze kibeere kibadde kiti experience eyo sijja gikugamba wabula gwe gitunuulire butunuulire si asiri ayolesa mubiri kati naji kunyonyola nti okutuukuva wa kutuuka comfortable mbadde mfuli ya comfortable sibadde ko na buzibu bwona nti amagumba malwadde maki tebabadde wonkeka zimbadde farm and twinzobera webyo energetic yes twinzobera webyo mane bitula zipulesa nzi sibadde era bakeberanga pulesa simulina arusa simulina aya munomo we oli okakasosoro twala mubakadde mu Mzee Jjemba garage chachigano kumutwalayo enwe katika mbagambe kino omanyo mkwano si miaka it is just a number ne wabami kastabanga akusanyu sakufa konga emirembe jo jifunira chechi bachigana tewali anasobolo kubezawo Mzee yabera kayunga gwechemanyi tova kusalama road nganange mujaja kusalama road ngomusengulo kuve kayunga ngaje kusalama road chechi bachigana sente webao atebo ye wanagamba akutwale e kayungo olime oli red ova kumusauma na masaji bichi ne salama oyo kati si yalima nange mufunye manyi nti talima ale nange standard yokumuzi eri alime sigendiko obagwe kyoliko ebibyo byapa ekyasa omugenzi muku ngombezi kuba ekyasa omugenzi nze kyendaba ekyange si kyakwepikira ekyasa omugenzi kyendaba butefaako so si bibi byemugamba nti ate kine butefaako oyinza obuteefaako mu ndya oyinza obuteefaako mu ndabika oyinza obuteefaako mu byonywa era okuba kufa kuba kati nze byenywa tebizimbya matama ng'abalala nti ajja kubalaba wali onywedeko ku walagi era ensonga lwaki olabika bulungi aba walagi bazimba amatama wanufunalabawona omumunyi wa walagi ate aluwa enkula ye that is physical appearance enkula ye yeeyo tanywa walagi no ate aliira mu budde ekinjagaza omwana oyo kundabirira nga ndiira mu budde buli kyeneetaaga ngaakimpeera mu budde so si kulwawo nti kakati abeekayunga gye bali bendeseeyo kusaawa eno oba ziri mmeka tanaba nakulya kyamisana naye ngaoyayinza okukituusa nga tanampa kyamisana obulamu bwe obukyuse butya bukyanga ojja mu kamera n'ofuuka kamera ng'eno oba zonna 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 bukyanga ofuuka kale owetutumu kakati gwe bwontunuulidde olowooza nfu kikyuse nnyo okuva w'embeera kubanga ojja kuddayo obuuzeeko kisaaki kuba yeyandabako nga tebino tebinabaawo wejjusa emyaka giri emikadde gyonna gy'otabeerera sita era nejjusa nnyo nti singa nali nga ndinga gwe mu myaka singa kati okutuuka wano nsinga ndiwala nnyo singa natandika nga nenkananga gwe simanyi myaka gyo naye nituuka wano wendi mu 6-8 singa ndiwala nnyo 6-8 biki by'osaba mukama akuyambeko nga ofunye ekijujulu mwana muto wuuyo myaka 2-3 nga kati ku wano wendi bwenfuna ekijujulu nga kino yali njagala mbeere n'omulimu ogusinga emirimu emirala gye nkola sobole okukimezesaawo nga tekijula kubanga yagambye okwagala si myaka wabule neeyisa n'empisa y'omuntu oyagala kusuulawo omulimu gwa birango oddewa si kusuulawo mubira niwe mbeera nga ndi mudduuka ddeno oba mu supermarket sobole okubisoma kubanga eri kugamba nemba nga nsomera omuntu afudde olunaku lumu nengera nenziika nembisoma nenkomawo omutima gwo gwaguma bugumi kubanga ku kyalo obanga gwe buli afa gwo gwe bayita oseka kimukulu naawe otuyaddamu ekibuuzo tuwulire omutima gwaguma bugumi oba omutima okuguma gujja na myaka kubanga obanga gwe beesiga ku kyalo nga nti gwe gwakola ku by'okufa ebiraamo byonna oba waguma kiba kitegeeza bwe naliko mu ssomero nakola na debatinga it was a debater. Kati bw'obeera nga wa debating amasomero. Toti abantu
totya chichi solo kuimira mu bantu family era no somye bintu no banga tokankana awe banda bamwe chintu nze sirina chente kababere bakulu bati amba bera mu nensoma gravito mutujia kuwa sente mmeka mutusimbode gravito mutuju kangambe cyo cyama cyange sijya cyo garanti yampa bwati nengo uri musanyufu sasa nyuka mukigitiride ne yate nasanyuka mukubanga yante ka mukina risusubira kakabere katono kati akali nali na sima yakuwayo eh ani atampa gwe yakuwayo kulabikira mu video yeye yakuwa muwaya akasenge yeye yampayo okay abantu ku kyalo bakula babatia bakadde banno ku kyalo bo balo kugama abantu mu byalo balina dadala bakadde banno abantu mu byalo balina mentalities ezenjawulo waliwo abakirabanga kibakwase nugu awara ne bakisanyukira nti kale kigende maso ngabe nkana abennugu bawansonga ki abennugu banje kuwe nsonga te bagalo osigalenga buli mufwanane bo basukuluma yo yennugu yes abayimbi obategera bulunje era ani akusingira kayimba kikowulirizako nenga tetunagenda kwecho nkulaba ne mpeta zino eyo mwana omuwala ogenda jijitekawa kuzina mpeta zina mpeta yes is just a decoration ibuchiba kugatibwa zino zivwa kirye bila wan kiwedde kicho kyo badononi kiwedde basi abayimbi obategera kyenkana ki sirina nnyo bate bayimbi bentegera nnyo wabulanze mbawuliza nga bayimba kati nga gravity we namula bawo ne nyumirwa David Lutalo abayimba nyumirwa walukaga yantadde ne muluyimba tanantu okirira na iki kyamu nnyo kuntu okunyimba no kunjogera ko nga tomanyi ate ruwa ki kyamu kiti jagalo omale kunda banga gwe bonge nti njagala ka kafana nyo tomala gabireri no nkuba kafana for formality kigiyekyo Nangi njagala ayogera Jjemba Mzee Jjemba nenga anyimba ngandabye ko physically era mu mugamba jandabe wendi walukaga walukaga so sikunte kabutese mu ruyimba nga bwayimba ngatanda banganako obayine subyo kujja mwaniriza kyekyo abamba gamba obayino gifude business nti wafunye ne manager kitufu oyo mwana wange wa waka niyate sinza kunonya manager mulala ngo mwana wange wali kwa ya manyi bwensula ya manyi bwemfano era boboza inzo gama tata wali wanti ali wano ate nondo webweru ina ne nugu ngo mwana wange wali oyo ye manager wange mwana wa omwana ngo uyo musuddemo abana abato omwana omuto musuddemo mwana omuto oyo ayino mukyala we ata nabera yegomba chikuono abegomba yoyo ngo musanze talina yango nkwe kule bagena mu lusuku mutoke ebyo oyo tabirina ono tano bengo olibwe yanoba atano bakinga mbera mu mbera nungi oyo sabamu bano bolwe mbera embi oli yanoba nano simanyi nengeza bugeza tabamu bano bolwe mbera embi bwati ne bwe mbera bwe gende erinya kala akugamye nti tano tayagala bintu naye no ne mbera ate bwe yitiriranga nawo muisa bwe abigatta na agenda tono benga muno bwe yagenda It will depend. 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 It will nabasomesa ne baba linye ne baba kebera kwera nti oyise twakolanga physics ngoli ali muzibu oyinza nokumugwa ngato mumanyi nnyo naye oyo ne byamu wali oyagala kukola mulimu ki sina mulimu nnyo gwa amaanyi gwe nali kugwali bado bisere ebyo kutwali wonyo kumanya nende mu bisere ebyo nali njagala kuba musomesa kati obudde buno oyagala mulimu ki gono gobeerawo ogunsanira mu myaka gyange bw'ogumpangira ngukola nawe ngo gugredi nti emyaka gino gisa omwalimu gono gusaana omuzeeyo ku myaka gino ne wonteeka mu ofiisi yo ku birango mbisoma Ogambye mawulire. Ogambye oyagala motoko, oyagala motoka kikula ki musolo tambulira n'ekyana. Motoka yono bapulimo bani njagala. Kera zize motoka zize tambu. Nawe ngabo ko gide olozo tambuza bigere. Gide ku pichi. Yani pichi pichi naye bakiba kiduka. Egali ojikoye. Egali ebatu. Obo era njivuga naye bate kyansana. Ngalwaji te kusana. Gwe wazalibwa manyokulya. Wazalibwa manyokulya ddamu kibuuze yazalibwa tamanyi naye kati tolya n'abantu bayiga buyizi nowe tosanga yasinga nze wanga wakyenda ng'avuga baasi ekyo kimenyewo gwe leeta buleesi motoka ogambye otya kukya motoka kukya motoka anti mugambye akagaali akakooye akagaali tekasobola kuva Kayunga paka Kampala omuntu agamba nti weeteze ku myaka nkaga munaana njakwetegula
ibyo kwetega biveko njya kwetegura ebyereyo njya kukitegura kitimba kyogamba nti weteze njya kukitegura cyo no neteze njya kukitegura kwetega kuveyo mbere tugumye yoyo Mzee Jjemba ne Mzee Jjemba uno mwana guwetegede omubaze ko gwe yakulema bulemi olikolete mwaka kenu gwe uwamuno yakulema bulemi ne wamufunide ku smartphone alwa abakazi te baba kwanira go manye banga lye ntambude nayo go mulabye bulabirwa kuba tuli wano omwana ina ne tatu muzi rakyo genze nnyo mu kintu eki mtansi msibulange ende nawo sibula nze nsoka nemza yo ina maso gati ate ah gwe era gwe nakutegede byembe yo wanugo muzi yo nemza yo kozo tyo kumwa mu bilye banga lino tinakugambye uno kwefa ko mubyenja ne binyambara ne mubyenye nda bo bato wefuddeko nawe wasa to babiri munano obera ngo mukadde ya ana yoko ze kamaso muzeyi oyina akanyama buli wa kugamba busemba eri muzeyi kugamba busemba mugamba bugambo bwalavu ama bebe wange tofayo bo oli mukuru obo oli mutonze sifuddeyo gwe gwe nsimi abalabo nambe sonye Mama nange kyengamba nsaba ogume emyaka si kye kikulu ekikulu nkwatagana na mbeera na neyisa tujja kubeera bumu until father not tabe byapa byo mwanyizo ate ebyo byonna byebireeta obugagga biba kinga biri muye mu mikono gye bijja kuba mu mikono gye byebyo bannange ekufa nti bakukugerera bwe kuti nyinza okutuuka ne myaka ekyenda nga kego food Mwechasomuze omugenzi butepimira ni ate kya somugenzi kunze butefa ako kyanza toyaze